Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ekiri sunna okubeera nga nti janaiza esitulirwa abantu bana naye tebasobola okusukkawo oba n'okubeera nga nti babeera abatono okusinga ku nnamba eyo okusinziira ku janaiza gye baba batwala. Abafe ayinza okubeera nga mwana muto myaka 5 myaka 10, abafe nakyo kyetagisa okubeera nga nti abantu abaana babeerawo, oba omuntu ayinza okubeera nga azitowa n'okubeera nga nti wetumutwala okuva ku luguudo nowetugenda okubeera nga nti tumuziika nga wala. Bano abantu abaana nabo basobola okubeera nga nti bakoowa ne beegattirwako abantu baka. Kisinziira omuntu gwe mutwala na mbeera gye mulimu okubeera nga nti musobola okubeera nga nti mweyongerako okusinziira ku bwetaavu obuba buliwo. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kiri sunna okubeera nga nti janaiza y'omusajja tebiikibwa bwebanga nti etwalibwa, ate ey'omukyala nebanga nti ebiikibwa. Ekibuuzo ekyokubiri kwe kubeera nga nti abaffe kirina enjigiriza okubeera nga tuba tufulumya janaizi, okubeera nga tufulumyayo mutwe oba bigere. Insha Allahu ta'ala tujja kubeera nga tutunuulira ensonga eyo nga tuli mu mukolo ogukwatagana n'okuziika. Insha Allah nsaba obeere nga nti ogumiikiriza era obeere nga nti otambulira wamu naffe. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Era ndowooza omulyango guno gwe tutunuulidde, ekibuuzo twasinziridde okubeera nga tutunuulira omulyango guno, nasinzidde ku kibuuzo kyo kye wabuuza ekikwatagana ne tahliili wetuba nga tutwala omufu. Wa barakallahu fiika. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange nsaba mubeere nga nti mubuuza ebibuuzo ogukwatagana n'omusomo gwe mba nsomesezza insha Allahu ta'ala. Era nja kusaba munsonyiwe mbeera nga nti omuntu ambuuziza ekibuuzo ekitakwatagana mu musomo gwe tuliko nesobola kubeera nga nti muddamu. Era mu mikolo egikwatagana n'okuziika mwe musinga okubeera nga nti mukolebwamu ebizuule. So tulina okubeera nga nti tubuuze ebibuuzo ebikwatagana n'embeera eyo. So buli omu abeere nga nti afeelinga free okubeera nga abuuza kyonna kyabayagala. Wa barakallahu fiika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.